bikusibye nagamba oyabite kisigwa mula bate mwete mumumanyi nze naliko pikerere wera nga nzatimbe bipande bye nengamba munange nno gwojje mukyalo nagamba sikunzija mukyalo musajja ye munange mwete mumanyi abitek si kyekinze mumanyi nenda twasigadde tugamba gwojje mukyalo yakusamba oba yakola ki odde mukyalo anyway katulabe mbozi ya Tony Ssempijja nga tugamba abitek si simufera atula asula atudde Twagala accountability eyakawumbi akawuma miliyoni olunaana zatambula zitya ekyokubiri engaba gye bagenda okugabamu sente enfu bagiyimirize sente baziyimirize bapromota bonna basooke bafeeyo okwetoloola eggwanga buli yafiirwa ng'alina bwino yali ategese abayimbi ng'abayimbi bakimanyi buli gwe tumaliriza okusuusula yafuna sente ze siryankukutu Nze ngamba nti ensonga z'ensimbi zireese obuzibu wabula nga mbategeezezza every Friday it is a round table talk wano ku PBS Telefina nga twogera n'abakugu ab'enjawulo abatutegeereramu like ng'omuntu olaba ddala industry eno agimanyi agibeddemu era munange waakuwa ensonga ze tujja kuba tuziwuliza tujja kuba twogerera ku nsimbi ezo ezaafulumizibwa ez'abapromota mulimu abayimbi bavijje bagamba naffe tukuba ennyimba z'abayimbi n'ebintu ebirala bingi so Fandowooza Nawire Mukaabya yavuddeyo n'akabeera lwa